من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده في صفاته لا مثيل له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله الذي بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من سار بسيره واهتدى بهديه إلى يوم الدين عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل كما أمرنا تباركه وتعالى في كتابه العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث حدي محمد صلى الله عليه وسلم وكل شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وإن كل بدعة ضلالة وكل ذات في النار الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما تيدا ملون جيك الله سبحانه وتعالى أتوانغازيزا ناتوتو ساكوعيدي أيوما كابونو أيوكسيبروكوكا بغاندا بانجي يبا سيبونيو الله جل جلاله وياتوا الدوب وانغازيبونو نو سبوسيبونو وما كفانا جمغاندا بانجي kubetwali nabakuidi omulundi ogwaggwa twali wano ngorale tubaliwo Allah bajewo ngatwali kyebakoze okujjako kubaye teekateeka ya Allah jalla jalaluhu yagamba subhanahu wa ta'ala tatilka al-ayyam nudawiruha bayna an-nas bwato yetolozenna ku mubantu muganda wange webase Allah Allah kongera omukisa okubeera nga oli ku lunaku lwaleero olwebbeeyi onako lwaidi Allahu akbar Allahu akbar لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ثم سبع الله سبحانه وتعالى أكرزوك سيبا كفي أكرزوك إميلا كفي أكرزا مرمو جفي مرونجي أكرزا يتقرد بموزو قرم الله آمين أبو غاندا نكجو كيزانغا سجيمو تورترونو أبو مرمقونو أبو رليمرونو دواكو قوسا نغوكو رقوسا كويكو ينجي رتكا munako musanveza wiki zoma nyo burungi mutwego mugenda kuba mu runakuro dwogenda okubikibwa dulibera lwa mande dulibera lwa kubiri dulibera lwa kusatu dulibera lwa kuna dulibera lwa kutano dulibera lwa mukago basande kweza nako musambu kuliko rwange kuliko rurwo ngabe rwali koyo gwazika ngabe rwali kumukaddewo ngabe rwali kuyenna nafe munako musambu tuina moru nako wallahi nga bagenda kubika nti owekiti wagundi afudde bagenda oba ngobuja kuba moru nako nga lwe lumu lwe lwokubika lwe lwokuziika oba nga lwe lwokuziika nga lwawuka gye n'olwokubika tihaji gundi hajati gundi afudde wakuziika ddiki enkya nga olunaku lwokubika lulala n'olwokuziika lulala tusaba Allah twanguyiza akaseera ako olutalo luno lwe tuliko oba omulimu guno gwe tuliko oba olugendo luno lwe tuliko tuteekeddwa okuluggusa ku lunaku olwo lulugendo ki lwe tuliko lwe lw'okusinza Allah mutuufu nga bwe tubadde mwezi gwa Ramadhan togezanga ne weesulubabba n'okuvaawo kw'omwezi gwa Ramadhan n'olowooza nti kwe kukkirizibwa kwokkola ebintu ebikyamu mu ddiini yo oba mbulamu bwo oba okwesulubabba okusinza Allah subhanahu wa ta'ala kasalawaatu al-khamsa nge swala ttaano abadde basaala ng'olwaleero bagenda kukoma kwene ya idi kasadaka ng'okuwaayo abadde baliisa abantu nga bakomera olunaku lwaggulo kazaka ng'abantu abawa zaka ng'okuba nti bakomera Ramadhan wen'emirimu emirala mingi muganda wange olugendo luno oteekeddwa kuluggusa
kuruna kureba gendo kubika ubona kureba gendo kuzika yagamba Allah jalla jalaluhu esabajita hijiri yesemba yo ayeno mukya ya 19 mu mwenda era yesemba yo musura eno hijiri yagamba Allah jalla jalaluhu tuwabudu rabbaka hatta yatiyaka yaqin sizo mulezi wo okutusiza ddala Rwori chiro kakasa wali yakinu ngano kakasa Allah kwa ya tegeza muteka le resti wario kwa kufa kuru nakuru enjo gerako oruri jaji enjo oruri jajoli omururi obudda kubi anihi tabaraku ta'ala Muganda wange okwambala kuburunji note yambula okwambala kuburunji note yambula okusinza ku Allah subhanahu ta'ala okusala ku yonabi ya madokola oteke doku bitualiriza Okutusa rosi sinkara Allah subhanahu wa ta'ala Yagama tuwa abudu rabbaka Biyoba doko la bilemeleko Binyweze Chicho abadoko la chilemeleko Chinyweze Hatta yaki ya kariyakin Paka rosi sinkara nukufa Echi gambecha buruganda Chetubudyo kubanga chetujemu ramallani Yena okukwa okwa ramallani Nga kukoma okwa kola bionono Kwa maulira agesanyo titandika Muna angi ramallani yegenze na yekwa sinza Allah subhanahu wa ta'ala umsinza wa Allah jalla jalaluhu please oksinza Allah kuchaliwo oktuso unako tusinkara Allah subhanahu wa ta'ala Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd abarugane bigambe fidgenda kubira bimpimpi urokubanga runo runako sirwa kusoma runako rwakwebu ulilira narwo urubanyuma tugende tusinkara abantu afe tusal tujaguse tusanyuke munsanyuke yenyino mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam je tugamba okusokera dala muganda wange mwenye nazali wano obadde ogendera kimu kusibako okusibako badde okugenderera muki kye kibuzo eri omwoyo gwange n'eri omwoyo go obadde ogendera kimu kusiba kuno obadde ogendera kubala ko kisibo bawire gasanyuki weddeko tandikira okola byoyagala obadde ogenda mukusinza Allah Mugendera mukutegera Allah kuseka tuka mashoga Allah nga kusimye muganda wangu rugende terunaba nkusaba onywere bido wa mango teke doku bango bijje mu Allah esokera dalo kuti Allah ngaba yachogera ko musule mu aya yeskubye kinana mu satu mu sat bakara jatulagira mu kusiba yasembya ye kigenderwe kinene yagati la allakum tattaqun Mujio kumbera bati Allah mkutiro moyo gwange nokwo wenna tuddewano na wenna mpuliriza na wenna ndaba kukutiro kuti Allah kubanga yenna litoka masoga Allah nga mutima gwo mulimo kuti Allah faqad faza fawzan azima agenda kuba yesimi uresi morana madala ina tuka masoga Allah mutima guri mo ko busa agenda kuba labiye olaboro kubona bona tusaba Allah teke mwaba boku esima kuna kuri komerero esonga yokubiri Muganda wange Allah tujjemu obugumiikiriza omazan nakwasatu toyenda mazan nakwasatu tobba nakwasatu osinza Allah nakwasatu sigala wa muleka nakwasatu wesonyi wo musajja omukafu wesonyi wo musajja tannakuwowa wesonyi wo mukyala gotannawowa nakwasatu kamalabo mazi eri omutima gwange n'ogugo okubeera nga training eyetumala obugumiikiriza asaburu Allah subhanahu wa ta'ala yali ayogera ku saburu yajogera ko mu aya nyingi mu Qur'an na yene semba yo musati Ali Imran ya bibili yagamba Allah jalla jalaluhu ngakowo laba bitibwa batudde wano abanyiridde kuna kuno rwalero Allah batere mu baraka yagamba Allah ti ya ayyuhal ladhina amanu abange mu abakiriza batudde wano abange mu abakiriza badde mukusiba abange mu abakiriza abachala Allah subhanahu wa ta'ala yagamba ti isbiru يا أيها الذين آمنوا اصبروا أبانا بكرزا مكمي كرزا تكمي كرزا تكمي كرزا أبو رغانا بكوتيرا نانا سجيمو تكمي كرزا إقوانا توانا إلى مليون نفنيو تتامبولا تتولابا بكزو تكمي كرزا وبافو بونج موسى وزفة تكمي كرزا إبيوكولا في النبينجي إنجي زانتونو تكمي كرزا الله قامبا يا أيها الذين آمنوا أباك ما بكرزا اسبروا مكمي كرزا وصابروا مكمي كرزا يرى تكيزا الله بن قدام رحمه الله يرى كنا جامبا شنو يا قامبا وصابروا مكمي كرزا بانتو أموي يعني ومسجع ليوانو
famire yonga bado zizukuse chiro kulya daku kali ekifo kyo kulya daku jizukuse kusala layiri ngefe daku asigalewo mubuddo mubuddo munakweza sunna isbiru wasabiru mukuminkirize abantu bamwe kukutya Allah kukusala sala tano kukusoma Qur'ani situke chiro okusabira awamu omwe muli obuwanguzi bwaffe ibn Quddam yanagat Allah birundo ko omulala yali ategeza okugumikisa ebiyungo byaffe musilamu mazeddu nakwa asatu amasoko gala bahalali osobola osobola okumalako ngola bahalali omazeddu nakwa asatu omwago otugogera kale mule osobola okumalako notuka kukabuli yongo matekuliko kalebole tekuli kugeya tekuli byasimatu tekuli byabuwemu tekuli byonona umma tekuli byonona society ya Islam tewali kyonona society isbiru gumikisha omumwago guno gumikisha olulimi lwo Uganda ngo olulimi lulite kazi kali okusinga okuyita ko okujoga Allah tabaraka taala isbiru wasabiru tugumikisa ebiyongo byaffe tuwerenga bitegeera Allah bisinza Allah nga maso nga mimwa nga matu Uganda wanga aliwa no inama tugawulira wali yatawulira okozote amatago kusinza Allah fuwa kulabanga nako uliza ku Qur'an uliza ilimu o esimu Allah jakuwadde eberemba walimu emikutu wajiringa guno gwa esiko guli wano olwaleero buli lunaku kubaka abasomesa buli lunaku beeranga esimu yekuyamba ekyo amatungo gaberenga gawulira irimu yabawalimu laallakum yali amayisa Allah yagamba laallakum tufrihun ekyo bono kikola ogenda kwesima yagamba ekyokusatu aya eno tuwarabitu tukunywere bannanga olwaleero shaitaani yateereddwa naye abanyi baba kikubako ekifaani baga nti eringa omusege ogulumiddwa enjala ennaku amakumi asatu shaitaani yateereddwa musiraamu atudde wano naddala abavubuka abaana abawala mwebikkiridde masha allah tabaraka llah engoye ziyinza okukoma kati sawa musanvu dhuhuli tugenda kusaala ejjuma olwaleero allah yatuwadde ekyengera tugenda saala yidi nejjuma ejjuma oyinza obutadda nekusanga ngaolya asiri ekusanga oyambala mpale na tishati magaribi ekusanga oli mulayini n'omutwalo gwo ogenda mu kivvulu isha ekusanga watamidde dda iza nga watamudde endongo bakuba muzi bakunamira omusiraamu adde mu kisiibo warabitu allah tugee tunywere wallahi omaze nnaku asatu okirabinga togenda mu kirabu osobola omaze nnaku asatu toyenda osobola omaze nnaku asatu webikirira osobola ennaku asatu osaala osobola osobola okuwaayo osobola okubeera kyoli isbiru wasabiru allah gantu warabitu munywere bannange saba allah tunyweze tuwerenga tetwonoona ddiini yaffe tetwonoona bisiibo byaffe baganda bange tunuulira olugoye lwolimu wallahi lutukula allah kuteremu baraka kuba mwakifaananyi ekiri ebweru awo enkuba etonnya alhamdulillah allah ateremu baraka nga balwosezza bulungi ne lutukula ne baluvulunga mbisooto yeggo wenna abadde mu ramadan ng'essaawa eno ogenda kutandikirawo okujoga ekitiibwa allah subhanahu wataala saba allah tuggyemu abo allah ganti wattaqullah muti allah واتقوا الله مت الله لعلكم تفلحون وسبلاك بير ابي سيمي وسبلاك توكم ما شغا الله انك كسيمي واتقوا الله بنان توكم ما شغا الله والله تجيزا كويرميا تجيزا كوير كيرا وشيب الله سبحانه وتعالى يا غامبا تي نحن قدرنا بينكم الموت الله اكبر ايه يا جفميتي زانكا كونيو غوغندا كولا تشانونو الله كما نحن قدرنا بينكم الموت نتيكا وقت وا بروغرام سوكفا مغاندا وانغالي وانو وينا بروغرام نينجو رواليرو نور فاني مارو رواليرو نانغي بوينتيو رواليرو ايشا كوساند ويك جت وينا بروغرام بروغرام كو بروغرام ما شاء الله تبارك الله سبا الله توانغويزي كويزي الحلال اتي الله تقروبيزي كويزي الحرام يا جماعة نحن قدرنا بينكم الموت وين بروجرام شو وين سيكارا مسجد توالي بسيب وين دا كوين دا توالي بسيب وين موندون دا توالي بسيب ولا كوا يا جانت نتيكا وكفا كوانج ولا وكفا وما نحن بمسبوقين توالي شو جينا كنا مسكوتا بودي كتو جينا وا بودي كتو لا كوا وين مكراب وين كبيش نبكت ملا
نوفا اقام انت وما نحن بمسبوقين توالي سولا كن نمسا الله يا قام اشتيوا مغانا وانغ بابان وغنو كوري چونونو من يات توالي چي نمسا الله كتيرا مچونو نيچو وغنى مصاب والله توالي چي نمسا الله كتيرا وغنى كلوغا ايه ومساجو مجالة دغلا ممره توالي الله چي نمسا كجمو ياو نا كتانغو كسيركيو الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد bagara bage sinza kuba masoka mwe okujja ko ngamba sabensonga zino wamanga tuzikwate tugenda nazo byaunihi tabaraka taala budde ufunda funda de katano esokera dara bagana bange tukumenzikiriza tukumenzikiriza wallahi ngabe muri wano ekitugatta nzikiriza ntero kuba kifana nyi wano tyabali wano abasinga tuli banja wulo mu bijiba bya fe byenja wulo mukumanya kwa fo kwenja wulo na yani mufaba tudde wano kabe imam kabe chiamani asobola tukunganya ngabe tuli ewuwe wallahi tewali kabani tewali asobola tukunganya ngabe tuli wano ngananga averi mucharo wendi de tukungana ewuwo ngatuze kola wochi era bosango mukaka itabaka kabanne bosango muna kunganze omwafu era itabavu banne neche chikunganyisa wano kalima tutauhid la ilaha illa allah محمد رسول الله مقادة وانجا چكامبه چو چه يقالي دم چكامبه چو چنوزه چكامبه چو چو گره كيرا كما چو يقره بيگامبه بينو الله چنوزه متمغو كيرا كما چو يقره بيگامبه بينو وفنورا اذاني ويوگره وكسبكو بيتكمو بلکسيرا بيگانتي رضيت بالله رب نسيمو كبانتي الله يملسي وانجي وبالإسلام دينا ندي ممتفو كبانتي والسلام يديني يانجي وبمحمد صلى الله وسلم نبيا ورسولا ندي ممتفو راسيما وكبانتي النبي محمد يمبك وانجي والله الله جيدا كنوزا رنو روك شو جيدا شغامبه شو جيدا سينكا نبي جزو وجيدا سينكا نبي جزو ايشو الله تقول كبول سي الله يقامت ألف لام ميم أحزب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا أما أنتم على وصا بقينا كبيرين كقولا بقامت أن يقولوا بقامت آمنا بتري بسلام وهم لا يفتنون قد مجد سدوا ويرو قام بتجام الشهادة والله الله يجد كقولي ترى بجزو وتجارة بجزو بسلام ينبوفام nebo bera muslim allah agenda kuleta ebigezo duachi kubanga jalaja agenda kuwa yakolerera ya kusweetinga wallahi buli wachogera allah agenda kuleta ebigezo ekisoka asobola kugezesa mubwavu weka ngo yingide shiriki abantu banji bali kudagala balowoza bakolera sente mukera kunaba madagala abachara mulowoza kunaba kayaya nabo muslim muganda wange mwanyinaze tewabanga wacho nnechi kujjako shahada wallahi chileka chigende baba mfumba muleka bugende shahada ojisikaze baba mchajja muleka agende baziba nsimbi zeso nyue obusilamu obusigaze osigaze chigambecho la ilaha illa allah muhammad rasulullah bileka bigende kuba chichicha tuyizo kwa kachifana kugaga na wabwe na nyini chizimbe chino mwetuli mboro chi bachibanga kwenda nyiricho osamide no chifuna mboro chiwa kuzike nacho ogenda nachi la ilaha illa allah muhammadu rasulullah eyo jobo fako chonna chikuyambako chonna chofunanga tunatochononye fabiha wa ni'ma allah kutere mubaraka na yokufuna ebingi allah subhanahu wa ta'ala akwadde bingi na yengo mugaseko no fano bile katana akocha okosikubala okosikubala baganda bange kalimatu tawhid la ilaha illa allah jinyoze mbula mubo binje bijonona ekishoka ye shiriki aburuganda tupe ku shiriki tupe kugatta ku allah nero byo nabyo nabyo tolodo ebituza mu kugatta ku allah tubireke ebyo nabi janga bigeza je tuli min allah twele twogera ku saburu ومن يلاقي لك الصبر بويت إمام ابن القيم الجوزية رحمه الله يرسل مس الصبر يا كانت وقومي كي زوامي تكي ساتو يا كانت سوكات الصبر على طاعة الله وتك الدقومي كي زكو غونير الله كبانغ السبيانغو يبيو غونير الله أبا بچالو كوي بكي السبيانغو ونو ويندي تدك اشتامبارا نيين تويني ساسي لبن ينفع وسيو مجرباب ننقاب سبا الله بن يويسا بوجنا نقد الصبر عن معصية الله نقوم الكيزة كبجيم كجيم الله فانقا والله حرام عن يما حرام عن يما
abasajja abali wano munjulira omukyala gwokweyendako ebbali osobola omuwa buli kyoyagala buli kyayagala neweetetaggula noggwamu neweewola ng'owewuwoowo waka etooke lyo owuwoowo obwomu wallahi n'olukumi tolumu olwa eyatayibi omugaa nti ndi bubi sirina sente saakwadde zaakameeza naye ono owebbali nga muliko n'abaana wallahi okumanya oharaamu anyuma abantu balekawo bakyala baabwe waka ne bagenda balamuza njogera kulamuza mukyala naayimirira nga bwe nyimiridde naga nti mmeka ngaalingaalamuza ennyama asabura an masiyati llah wallahi haraamu anyuma embaga erikende ng'enyuma abo bannyinaffe abatudde abo okujjaku allah be yalondamu kabe mukyala mukulu ng'atuzaala ayagala bw aba afumbirwa gye nga azina kakima ebyo byayagala okujjiramu naye okujja nga ajja tewali ndongo alaba embaga y'ekitabuliki ya kisiru haraamu anyuma tulina okugumiikiriza allah tutaase haraamu saba allah tutaase haraamu ekyokusanaga ti asaburu ala akdarillah kyemadde njagalamu ogumikiriza ku bigezo bya allah allah atugezesa atajja tugezesa tugumikirize mukyala gwobwe obufumbo tebutwala mu shiriki abakyala mutuddeawo wallahi nsaba allah abeerenga mumwe temuli nemuloza abasajja nemulekawo katono omusajja neyeepanka n'agenda n'awewo omukyala owokubiri noga nti kaleka mumuleke musa naye nze amanyi nti nasomeka lwera sifumba namujja wange n'okwata essimu ennaku zino shiriki ajjira ku simu social media ne media waves ku mativi ne ku maredio kwali kazi akwata essimu ogenda otuukewo omukyala gwe wawasa munnange ng'olugalo luli musanvu tahiyatu nga tesonga bweti neweebaka otone bukya ennaku ssatu nodde ewakasifa tahiyatu neesonga nnyo ng'asoma tahiyatu bakyala batudde ababikola nagaze sizanyirwa akeera ajja kwebakayo tulo kale nnyabo kuba akafaananyi wallahi mukazi gwaluga lwolikkirira nga bakwetisse bakutwala allahu akbar webakuziika omanyiiwo wallahi omanyiiwo nga nange bemanyiwaffe bwe banziika mu lubuga ebutambala naawe omanyiwammwe bakuziikawa naye kuba akafaananyi onaku lwe balikutwala abakkiriza nga mimwanyi ng'ekyo ne bakuziikayo essaawa neewera emu wallahi teriiyo yaddaani asobola kuddamu kugenda mimwanyi egyo ku ssaawa emu ssaawa bbiri oliyo naani oliyo na allaho oliyo na swalaso oliyo na kuwaayooko omusajja gw'obadde ologa gwotawanyisako abaana b'abandi allahu akbaru nga bamulese eddaali eno bamukubagiza nga naabamukubagiza mulimu bagenda okuwasa biki ebitutawanya mirimu esente tezirabika n'ogenda n'okola shiriki mu sente zijje ani gwe baali baziise nazo abasajja badde ne sente wano wallahi bagadafi babaziika naki basadamu huseini allah abasaasire baidi amini allah n'abagaggo bamanyi bakuziika naki la ilaha illallah muhammadu rasul ogenda nayo eyo gyoba onyweza bane tube ku shiriki bwoba oyagala okwewala shiriki weewali bino wammanga ekisooka emikutu gya rediyo egiwaana shiriki gyonna mugiveeko bakyala muliza nnyo ebbaluwa puroguramu y'ebbaluwa ku buli rediyo wonna weeri munnange bw'oba ojuliza ng'otudde wano oli mulogo watonnaloga ogenda kuloga kubanga ezo puroguramu z'abasamize amativi saagala kumenya eno n'eno naye mugamanyi agaliko abasawo abaganda abakola shiriki mugewale n'obugundi buno obutunda amadagala emmoloka ezitambula mu kkubo na buno bukiyosiki obutunda amadagala balanga ebyogo kyangu eno emumbu erimu ekimikisa kimanye ekyogo emumbu eno abo bashiriku mubewale omubaka yagamba nti koyimirira ku mmotoka era nze ekyogo n'omubuuza ekintu kyonna n'okikakasa nti kituufu kyomubuuzizza yagandamu takubala lahu salatan 40 yauman allah sazaamu esalaazi zannaku 40 tukuume tawhidi waffe buluganda tukuume tawhidi tukuume enzikiriza yaffe ekyokubiri weewale baseeka ne bamasekkati bato bebeeyita abasomi b'amaduwa bannange bayitiridde simanyi oba neeno gye bali naye wallahi baseeka abasomi b'amaduwa gwowulira nti nze seeka fulaani kutooka gindi nsomeddwa n'oggwako ebizibu byo asooke yeggyeko ebizibu muti enaggambanga nti asomeddwa neyeggyako ebizibu asooke yeggyeko ekizibu ky'okgenda emmanju ekyo kizibu era mujjana tekiriiyo wallahi kuba teriiyo yali agenze emmanju n'asanyuka obeerayo ng'onyiize
nebyo tadete yagala bitunulako oyagama ati asoma dua nebizibu nebikugwako asoka yejeko ekizibu ekyo yejeko ekizibu bwabanga ddala tasobola kyejjako wallahi gwe kizibu ki akubba bubbi baganda bange teri dua Allah yagamba ti odeuni astajibirakum munsabe ngenda banukula bamanya banyonye kigamu odeuni bagamba tukwekola Allah nobulumi nokaba namasika mukyala kwatu dawo ino bulumi makago oyino bulumi kubana bo oyino bulumi familia yo oyino bulumi kumirimu jo kobola Allah kusamu endogo chiro zuka kulayiri okaba mazigo gakabiro ya kutonda baya asobola kusembera yo baseka tebasobola bali banakuba naffe wallahi bamalanga kusaba sente bakutumye endiga atononya bugagga atotutte ekyobugagga endiga Allahu akbar abo babbi mubewale batawanya shirik bakuza mushiriki basamira mu ruwarabu ne bakebera mu ruwarabu ne bakoyesha Qur'an ne bawe papule shirika dua abo bashiriko batuza batuza bakenda basula muliro mubewale ekirala mubewale nye byobuwangwa ebyobuwangwa dini temwagala byogerako naye ebyobuwangwa dini era nzikiriza yennyini wallahi nzikiriza yonna bw'onoogyesibako ojja kubona eddiini bbiri Allah yagalako emu yenna etuuka mu maaso Allah n'eddiini bbiri ajja kuba alabye ekisembayo mu kumusikiriza zaffe twewale nnyo obunnanfuusi twewale nnyo olugambo twewale nnyo okuba abannanfuusi imaamu ayogedde ekigambo wano ebimu ku bintu ebizza obusiraamu emabega kwe kutunuulira abasira omusiraamu n'obuteekako obukendevu bwe ng'omuntu n'obuteeka ne musiraamu obukiitiro bunnanfuusi osiraamu tebujja kkula ate nokyalina okukulaakulanya ono tugenda kuzimba kalineene ggwe ani agenda ogizimba oluvannyuma lwa Allah nze naawe tusaba Allah tujjemu obunnanfuusi ensonga eyokusatu okwewala obukafiiri n'ebikolwa byabwo ng'ennyambala ebikolwa byekikafiiri olwala bimaanidde sosayate y'abasiraamu abooluganda ebikolwa bino bya kikaafu ekisooka embaga eziriko endongo nkimanyi bulungi nti ekyo kiyinza okunviirako obutadda wano naago simawulire nja kulekayo okudda naye nga mbagambye ti embaga z'abasiraamu eziriko endongo kikola kya bukaafu embaga y'omusiraamu tebaako endongo kubanga endongo kwewolako sheitaani njagala kino kiweka ekifaananyi muganda wange nawe mwannyinaze wali olabye eyo afumbiddwa mu mbaga ezo eziriko endongo najja nga azina abitikkuka ajooga Allah nga bufumbo gyali genda onoonyereze nga bwe nnoonyereza tebaliiyo bwe babaayo batudde ku nkato abasiraamu abafumbiddwa badaasiri ne bafumbirwa nga tewali ndongo basaala abagole ne basaala bufumbo bwabwe gye bali tusaba Allah bateremu baraka mujje embaga ku ndongo mujje endongo ku mbaga zaffe abasiraamu Haji natula wali abasiraamu namutula nga mwenna muli basiraamu mwenna nogati endongo ya mitwalana omusiraamu nasasula ng'omuzikiti gwago nogwagala miliyoni kumi toziwangayo muti Allah ekyokubiri ebikolwa ebiyitiridde mu baana abawala nsaba buli ayimiridde atuule mwe abawala abayimiridde mutuule mutuule bino byammwe mutuule abaana abawala ebikolwa bino bya kikafiiri si bya ddiini yaffe ekisooka okwambala obubi muteekeddwa okwambala nga bwe mwambadde Allah subhanahu wataala yagamba ti dhalika azka lakum ekyo kyekyo ekitiibwa gye muli mulekeraawo okwambala obubi nga muli baana basiraamu mbirekera abatali basiraamu mwambale nga mwambadde olwaleero nsaba Allah banywese ekyokubiri ebikolwa by'okufumbirwa n'okuzaala n'okuganza abasajja abatali basiraamu sikikola kya busiraamu era kive mu ddiini yaffe ey'obusiraamu abasajja bano bali ku mission wallahi bali ku mission gye muli mu abaana abawala bwe tutabibagambe waakiri katufe naye nga tubibagambye abasajja bali ku mission eviira ddala mu kyaki munda buli maka g'omusiraamu mumwe abatudde wano muteekeddwa okubamu omwana w'abakaafu eyo mission eri eri era bajja abavubuka bayina bino wammanga ekisooka bayina laavu etayina alina ate nga abawala gye baagala abawala mwagala laavu abakafiiri bagirina ekyokubiri bagaba sente bagaba sente nze ndi musomesa w'abaana abo abawala ku IUIU naye bagamba nti seeka temugaba bali bagaba tetugaba naffe tuli bamujjana bali bamuliro kakati gomanyi oyagala wamujjana bawamuliro
Echo kusatu, baba subiza chino. Echo abatu deo, chenda kuchikumi, chemu agala. Nze hajati. Ngenda kusida muka. Na yoku sida muka, kukubakwa nina kubiri. Tano, kasama lo kuzaramu, kakwa tumwana angadeo nga banyo mwenge. Boche bagala, mumakaga abudala, makaga musa, makaga agundi, mulimuka kayakobo, kibagala, kichibagala. Ile yo mission, bajikoze mumu abana bawala. Bitabi wa gambe, temuja biulira, gano gie mazima, mulikilawa kuzahida wa kafiri. Eche chigambo, chife mudini ya fe, chife mudini ya fabibitiwa. Eche achabajana, choje muli ya bachara, wakati zengenda kuagala omubwati. Nake omubwati. Echo tewali atachagala matudde mbachalao okwagala omubwati olaba nga ali mujjana wallahi olumaluku gonza naekino kakibagamba abachala yasina bakuba ku muzindaalo wallahi teri musajja Allah gwe yatonda mu nsi eno kabeere papa kabeere seeka kabeere evulandi teri musajja nga Allah yamutonda mu nsi okujjako ng'obutonde bwe bulina laavu nnya laavu nnya ate teri mukyala Allah gwe yatonda mu nsi eno nga ayina laavu eyokubiri oyinemu era kwayina omusajja omulala olinga ensolo olinga ensolo omukyala ayina laavu emu ginywereze bbaawo watannamufuna asaba Allah amukuwe ginyweze Allah akuwe jjana fe abasajja tuyina nnya kogenda ku mpawulo kogenda ku musa era kyovala baba pawulo bawa somu nebende bali orufa nebale chobu kana chinana fe Allah ya tuyamba tubabulira nti kati wali ndi waline wano ndi wano lwaki mufa muve mukuzali abakafu abasajja abali wano abavubuka nchukidde mwe ekisokera ddala ekikola kyokwambala empale ezirimu ebituli si kyaffe empale zimuyita damage pozinga n'obwongo bubuliko damage kuyambala te empale zimu ebituli mukubo n'otambula nkimanyi sigenda kudda kandekeyo nekambi bagambe ekikola si kyaffe kiriko bannyini kyo ekyokubiri okusala enviiri mu mutwe noosala wano wano noolekawo wano noosusumazaawo n'otambula mu kkubo ngaekyo kyangwe ebyango babyambala mu mutwe wano ababinaaba kikola si kyaffe bwe kyagenze okuwunzika wallahi kyawunzise nga bikola by'abasiyazi bye baasooka ne basindikayo message ne mujambala osanga omuvubuka ng'atadde ekyangwe mu mutwe ye musa atambula akaga empala alimu ebituli ate wano ekoma wano wano andawe yeri kungulu oyo bwomusanga nga mudduke kabonero k'abasiyazi tutereeza obusiraamu bwaffe abavubuka okwasa abakazi abatali basiraamu mbubebaana yisi mulwaki mwagala layisi babaana b'abasiraamu babaseera tubaseera kubanga tubateeseteese omwana agenda okusomesa yasaruna noli asoba sappule ani wa bbeeyi gy'oli omwana agenda mmanju n'akadomola n'asanja najja n'asaala noli agenda n'akapapula bwekati ani wa bbeeyi tubateeseteese abaana abawala bahaja abali wano nga muyina abawala nsaba Allah batere mubaraka mubateeseteese era mwongere obbaseera mwongere obbaseera abafuka muve ku bakazi abakafiri omukyalo musanga nga bawa ye Pawulo ekintu ekive nga gwe mukazi wo ye Magureti ku lwegulo akyama ku mbizi enkya n'akujja gy'oli aba ebikola si byaffe ebyo bwe tunaatereeza ebyo Allah agenda tuwe jjana obudde buweddeyo ensonga gye tulina okwewala endala abooluganda byebisiyaga ebisiyaga abaana baffe bakumyewo waka tuula n'abaana bo babuliro byebisiyaga bannange ebisiyaga bijju bingi wallahi bingi bagai baasooka bubonero ne babaagaisa endongo ne bagaagaisa nyambala buli baasooka ebyo kati olwaleero omuntu omusanga alina obubonero bw'abasiyazi naye nga tannasiyaga kyegeeza nti agenderera tula n'abaana bo babulire bino wammanga abantu be bakola abasiyazi esookera ddala baagala nnyo abaana abato baagala nnyo abaana abato bw'olaba omuntu ayagala nnyo omwana wo kati mwegendereze ate mwegendereze amwagala ku ddiiru ki teri alumina atalina kigendererwa ekyokubiri bagaba emirimu kubanga bafaana abavubuka abakolaakola bano bagaba emirimu naddala mu maka gaabwe bagaba emirimu nga byo mbagamba tubikozeeko okunoonyereza omwana agenda n'akola nga bamuwa emitwalo ebiri oba etaano namuwa emitwalo etaano ekyo nakyo bakikola bagaba amasimu
baka be bintu bingi ebyebbeeyi baba teeka mbulamu obwebbeeyi mwegendeesa abaana teweesiga muntu yenna ku mwana wo beera naye waka teweesiga ekikomera kya gundi teweesiga muntu yenna abasiyazi batufuukidde ekizibu nsaba Allah abeere ng'abatutaasa ataasa ebikolwa ebyo ekisembayo abooluganda Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd ekisembayo abooluganda tubeere bakozi tubeere bakozi bannange obusiraamu bukwetaako okola bino obusiraamu okubukulaakulanya nga bwe butuusa wano wallahi tulina kubeera bakozi abavubuka mugende mukole avuka olwaleero mukoze ebife mu ddiini yammwe lwakubanga temwagala kukola mwalabye omusajja omukulu gade bakuba empi ababeera ku social media musajja watu ne bamukuba sokera ddala tuvumirira ebikolwa ebyo ebyokukuba abantu musajja abakulu nemuswaza bwe mutyo tukivumirira ekyokubiri ne twebaza bonna abaavudde be twakubidde omulanga okuyamba omuddu oyo kubanga alhamdulillah kati essaawa ena alhamdulillah buli kimu akirira naye lwaki embeera tulina giyigiramu ki munnange embeera etuuka ekiseera nekkako okukola ekikyamu musiraamu genda okole mvubuka ali wano lwaki oyagala omukyala ayina ssente lwaki sigwe gwe banoonya nga oyina kyovala baba wasa nosanga omuvubuka nga mukazi we byennyina amuzaala ate benkana n'ennyina kyentegeeza nga babatambula mu kkubo omu abeera walala mvubuka yasembu yakulembera omusajja mukyala nava tebaagala kwera bisambu kubanga wafumbirwa gw'omuvubuka kyagala kwerabisa mwagala ebyebbeete mwagala kukola tukole obusiraamu bwatugamba kukola tewali musango musiraamu okuba matafaali tewali musango musiraamu okuvuba tewali musango musiraamu okutembeya tukole allah ayagala tukole allah subhanahu wataala agamba nti wala tansa nasibaka min adduniya tewerabira nti mu nsi muno oyinamu omugabo obusiraamu buno bannange bwetaaga muntu mukozi obusiraamu tebwetaaga abulyamu bwetaaga akola abasiraamu abali wano abawalimu tukole abamaseeka tukole bajadi tukole abakyala tukole ukole emirimu egibakkirizibwa kubanga obusiraamu bwetaaga kubeera nga mubuyamba biidhinillah subhanahu wataala esembero ddi abanaye tunywere tunywere ku ddiini yaffe tuweereze sunna zaffe nywerera kusaala ekiro nywerera kuwaayo nywerera kusoma quran nywerera kusiiba ennaku omukaaga tozeerabira tolindiikiriza nnaku olw'omukaaga enkya mulimu abatalusiiba nga nze tandika sande mulimu alusiiba nga ggwe tetukulinaako obuzibu tandikirawo biawnahi tabaraka wataala oyungeko ennaku omukaaga abakyala mulina okuliwa beera nga weekuumira mukusinza allah ajja kukunywereza eyo allahu akbaru allahu akbaru la ilaha illa llahu allahu akbaru allahu akbaru walillahi alhamdu sembyayo ekigambo abooluganda masijidi eno nga bemugiraba masijidi tauhidi kakoola teyina muntu agenda kugiteekako ttaffaali nga batabadde wagitaddeko tuuka weeri okugjako nze naawe muganda wange tolowooza nti waliyo omusiraamu agenda okujja ayambe kumaliriza omuzikiti guno atali ggwe nkusaba wano wetuli olwaleero tuveewo nga biizinirira taddeko ettaffaali lyaffe oba oliawo lyelisembayo mubulamu bwaffe oba oliawo yelisembayo mubugagga waliwo allah abantu be yalekawo wallahi nga yabajjako sente naye nga yabalekawo webali era obamanyi nga bo yabalekawo n'abajjako sente oyinza okutya ekiseera nga tokyayina dde ekikumi naye nga wateeka ettaffaali ku muzikiti naawe oyina ennyumba mu jjana yagamba allah yagamba omubaka muhammadi saa sallam man bana lillahi masjida bana llahu lahu baitan fi ljanna yenna ateeka ekikumi kye ku nyumba ya allah kulwokugizimba ngaekyakikola ku lwa allah tabaraka wataala bana llahu lahu allah agenda kukuzimbira albaitu ennyumba fi ljanna bana llahu lahu baitan fi ljanna saba allah subhanahu wataala akkiriza okusiba kwaffe saba allah subhanahu wataala ateeka embantu abalongoofu saba allah subhanahu wataala ateeka embantu abeetowaze saba allah subhanahu wataala ateeka embantu abawulize nsaba allah subhanahu wataala ateeka embantu abasomye quran ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم ان حق حق وارزقنا اتباعه وان باطل باطل وارزقنا اجتنابه اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك اللهم يا مسلف القلوب سلف قلوبنا على طاعتك وعلى دينك يا ارحم الراحمين اللهم بارك في أموالنا وبارك في أولادنا وبارك في أزواجنا
وبارك في ذريتنا اللهم بارك في كل شيء يا أرحم الراحمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ودعاء مستجابا اللهم إنا نعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة اللهم إنا نعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة اللهم إنا نعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة يا أرحم الراحمين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد وصل اللهم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.